wange tuli ku lifestyle nga bulijjo nze waso Emmanuel katusiremere bulungi nnyo mujje baleko gye mukwasaganya obulambu gamba ki nina mahadi mutebuza ku bantu katono ngala museza akanyo okay nina Rose Constructions kuziro musanvu nana munana kinana munya nsanvu mukyenda mutano yes sali na chef salamu alaikum ukoinze no tugulia program salamu alaikum ayo msalamu ala baraka njibuze nakambe wojimbuza awitajize insala ansali ntinti nenjizinga kone kola ki awitajize salamu alaikum alaikum salamu Il est yangé, je connais ça, mon corps. Ça se dit, tu m'aimes bien. Kakati? Ah, Cindy. Cindy, y'a son loin avant les langues là. Une salle en anglais à fond au fond. N'est-ce pas que tu as trouvé le coup? Y'a fond à photographe à Joel. A tu. Maman au bouffon, n'a pas fini sa route. N'est-ce pas que tu as dit, one? Tu vas bien la bombe. Et là, mon macaque, Joel a chalot aussi. Et tu sais qu'on a tout gamba? Yoko fumira gani Joel? Okuwe la ni Joel awam. Joel agena mala muas. Ina muas ni Joel chalo biaza na kuleta. Tandi kida. Kababa kako itawa kingi chichi. Kababa. Oti sinzi na mtu kubo fanya. Okay. Kwa chini mami Joel those brothers yuave yuwa. Chini tuta mali juu chajua respecti ya man. Okay. Ichi kudemo fan people from the central. Mali chifuza chetu cha abuli jumu yu Uganda wani. Just tuwa sabutu kiza mkono. Chitegeira. Singa wone mbele chigia wonga chiso kubawa. Singa tuwa vijia wonga. Na ye, those people from other parts of the country. Na dawa juwe lojava. Baba liwa nyo kufumbo. No mchala kwa wafunyi. Okay. Uwa chitegeira. Mwati mitu mchala sigala mchala. Ni wana Uganda msaja inamu kusente. Baba mbata nisokono uneko uwa chitegeira. Baba vingo mchala nga sex object. Tukso material. Uwa chitegeira. Ntumi mbanyi na sende. Mbasa tadewa moja kunesi wako kufumbiru wa mpaka. Uwase. Uwa chitegeira. Kati chejiri uwanu. Saji wa chima inga zambanga ina sende. Ni wata tadewa mwe. Kini mwa juo kwele ita. Atisi mzali yavana agenenga wazademu. Ni hezo zipipa tepo siwewe isa mganda wani. Bala mfumonge chuto chenja uwe. Ya kati ya sobu baga na hiki jini nga. Baguru inga mkama kujo kufuna. Nga tumaze kwa taga na mbiachi. Mbiadara. Ni family nge chimanyiko. So chisoboka bulungi ne msajja photographer ati lecturer abasera bidde tubyakola bingi usubuzi wa mwimbi ubera kuba time interviews ndo zabya ne families kuba yebera soso vinka mwe mwimbi mwe musanga nayo okay ateli chuka ali wakuba iti yonge afuka ya mtawana kakati nya ku nda ya tu shifting em itazo kuwa tawatu mbabiro sindi kugamba anti yeta genda kuba makagi kugenda kufumbira wa musajja Joel wana mama zo kubembaga. Joel aje situ kwa veja ali wajira vile nani. Nesira ndo ngamba i sindi yagala kuwasa Joel. Kali cha yafenga bichi njao chibe mutochi. Na sifu sali mchala gambi. Ba Joel jo ofombelewa. Ewaki. Waya gamba tani tude kugenda makaga muntu yenna. Ayagala vile mgage. Ayagala muwasa muwasiza. Wabalwa chintu echisingo kusumbu abantu nti ebintu byokuwasa bino. Tuina kuba first. Tuina kubanga osindikizidwa. Kubanga oyine chikuchamu chibaito kuchamuka. Oyine chikuchamu de. Echikuba gude mbwanga. Oyo kokole chi? Ofumbe. Ofumbirwe obu wase. Actually chintu eche chikuchamu de chinagwao. Ofumbe kugenda kutama. Mwezi bibi mwezi bibi wa miaka ebika. Songa atetu tutuloza nti ofumbirwe ofumbidwa kula mu bonna. Bonna. Nti wobo osindikizidwa. Tezo jaktu ketsea wenyewe kubaba kusindikiza buchi kusindikiriza ndikati uongama nti yes Joel onte agenda kugendewa sindi mwezo kuba chikanyako na ye sagala kuba nti Joel asindikirizidwa okuwasani sindi obati Joel ine chimucha mudoko wasani sindi kuanga bine bintu bikolewa batunga obufuma bulimo bukwakulizo wote lokubawo ekibusindi kizo kubanga bukola ki okubeerawo nti nze wompasa sirina kujja kudiru ki omusajja yenna okuwasa omukyala nze actually ku ndowooza yange nekumbeerawangwa bwaffe kubanga kiyinza okubeera eri munayemba mu bantu abalanga kyanjawulo ne ku byaffe naye ku ndowooza yange obuwangwa bwaffe n'ebirala nze ndowooza kiba kya bugunjufu omusajja okuwasa omuki omukyala. So so omukyala okufumbirwa n'omusajja nti omusajja ojje maka g'omukyala. Muso kikanyako naye nze ngaze. Tekimpa ntegeera yange. Lasi kyo akigula. Ngaze. Kikiyinza okuba. Olw'okuba bano
Betuta baserebo. Aba bantu nga bali celebrated. Aba manyiddo. Nti ebisere bisinga baya bagala nyo kubera nga ndiyo babufumbo ya bwifu kwega yaina influence ya manyi mu bo. Nti ya sala olusi kubyokola era ezo lwaki abasinga mu Luzambu. Amza ani? Amza ya wasibwa Rema. Ya wasibwa Rema. Oba Rema ya wasamza. Olusi sibwe kiba. Naye bagala nyo kubanga they influence. Kubanga still bemutuukirako bemupininga. Bemwogerako ono spouse obo muntu we mumwogerako nga nvaki ndiyo kakati tasobola kubanga akulembera era asigala ono ayagala okubanga yakola ki yatuukirwako yayogerwako oli najja luvannyuma kakati na kino kijja nnyo baserebu nti niwaba mukazi nga yafumbirwa aba yagala nnyo okubanga yakulemberamu ekintu so nga ate naturally si bwe kino okola ki obufumba buno si bwe kino wano mu Uganda jola tiku asobola okugenda mu maaso bulungi. Abakazi n'emizeje abajomani bwakulisa wiki 2 akulangira. Ene okisokera ddala abakyawo baserebo. Omulisa emyaka 4 n'akulisa emyezi 2. Serebo anabangala mbogerere. Serebo anabangala mbofumba. Bamuwasa akyali muto. Ngola bayini yafumbiwa Geoffrey. Ngakyali mwala muto. Nere mafumbo kyangu nyo kubeerawo. Yeah. She's still young. Mucha akasabira above starts abayimbi awo. Abayetegerera nnyo. Afunye buli kimu kyagala mbulamu. Katubu n'onyo musajja ajja okumumatiza amumanyire ngasajja amumatiza okweyisa. Amuje ku kali eje yagalanga ki sokati sigamba de usola belao nemi aka sindi jali muna mateka ga yagala nanga longitude so bele ntini obosh tege eh wolo dachicheche zo kubanga chapo sinze sindi okubanga ali ku embera nanga matize sisobola kugenda mu makaga joyo joyo aje muganga ni gai mukuru ayitoka without a man azoko tutako chimucha yagala a survive inza ije fact nene ndeshi mwa katemuli. Okay. Without any money mumunsi. Sina zoto chimcha yagala mbulamu. So do vinge moto kaja yagala. Komugwe iru yagala so moto nyuba ja yagala. Yozungusi sibe twagala. Bitu wagala ya. Kati jumu saje linga baize bambu asindi. Aza kwa badano nyamwana. Ngakwa yagala soko fundi. Yo chegami nesinga mutwa lili ya ne deba bi bawe radio yafa. Ye ni bali befunyi bachali watu. Okay. Ababira obulungi. Yo chakasala babu satinga muyimbi. Ufumbo kutu ubele uzi. Musanga wa chimu mwuzi chita kwa kule mtada nga chitu saa kuda. Ok. Kuchiwa kina mwe chenja ule. Ha? Maja kwa maizani nso mwaya feo? Yes. Maa di chagira kwa chitufu. Nti aswa nukwe usi na gama lengu tufu. Nini ya kasatu. Sinazala mwana. Alichi na kitia nga zado mwana tainani. Tata. Tata ule. Na gala soka ufune chitibwe checha mama. Necha family. Ok. Nenge chama zimalongi tibite yo ufumbo. Sijimanyi na ange. Esu baso unukube ila nenge bisebe singa abantu abo basirebo na dalanga alabika ngirinya lye tena kyo bisinga kuli oyo mbawe ha tabo ebeze bisebe singa tibikwatagana okay era madinga bwe tuta bomwa befu na mumberezo besa nga ngomu yasanga munenga muchi nga chali wansi muto obanga mwavu na mugulumi wangu muto so kwela selebu nga mwavu chibado chimani banje mamutelo kubela selebu nga muli bavu Banji nyo. Amenya gatsoka yo. Ndinye soro kusoka yo. Naye to muntu najanga si serebu tamanyiddwa nenga biko atagana wana akola ki? Akusitule mirundi nga mukaga. Atawo musobola kubanga mukola ki? Kwegamba ekizo bakuba wana obulungi. Kyoro kwera nga singa sindi sente. Jowera singa sindi sente. Abenge nyumba golofa jagalo muntu alamu. Amugemeze nyine singa. Ekubise ya sindi mirundi ebiri. Oba ntwali mu nyumba sindi jana asimo kola ki? Okubera. Okubera mu bajja kwata. Kwegamba kyogeza sindi. Wani banga waliwe chamati sendi ya singa jolo sendi? Njagala kati, wakumanti njagala ukole research. Wakati kugenda kumfirudi. Ya wakenda ukole research. Ugenda ono nyebi ugagabia jolo, ama kage, ono nyebi ya sindi. Kati wambuli lewa sindi, anasimo ugenda mnyumba yani? Ya jolo. Anasimo kuge maruka zani? Ya jolo. Okuja konga bibinga bibi singa, ya okay. Joku sigala nga akola chini. Kwa jolo tumanyiko, wani mkwa mkulu mzanya filmu ati photographer. Mzewa suyumanu weki.